It is the final channel. Be in the know. Arabadaba, ya. Arabadaba, arabadaba in style. Zile moka kama sambo chitondo tepete dene wete turning the show. Oringe chinye chigunde mata. Okay. Chitagera. Kasito sesa. Yo, nange kubye mogolo. Kubye mogolo ni ngamba. Nange kakubye kumogolo. Ozozo na nyimba za rabadaba. Narongo wange. Wani mara kuzala. Eke muganda wange ya. Fa. Ira. Narongo lunako uruwa lero. Akoze mikoro. Ifana nyibia soka ni vivayo ni turuuzo wabia kusaga. Oba mazape. Na ye. Chivuta yone chikakasibu anti. Onako uruwa lero rabadaba wa mwanju dembaka deba narongo. Ira ndo uze mikoro ngapo ujira bawa. Ba mwanju de. Kati amaguru agagwira mudala mwalaji. Dreamline Pictures 256 bebakubifananya ebyomulembe. Baye buli mukolo, baye photoshoot, baye buli kimu ekyetaaga ebifananya video camera biki byonna. Babirina okubira omukulu Frank namba y'essimu eyo gyola. Abantu bangi bavuddeyo ne banenya Nalongo. Sijja kuba omu ku abo. Nalongo yafiirwa bbaawe nga bonna bakyali baana bato. Nalongo yalina okumuvinga ono. Nandi munenyeza singa abaana ba Ekita balabirira. Obanga abaganyo batwale ewa maka gaba Ekke. Naye kati Nalongo muntu bannaaye. Muwala muto abadde UK biki. Oza kiba kituufu omuntu okuddamu okufumbirwa ng'afiiriddwako omuntu. Olaba ne wewa bakulu era bamanyi. Okujjako omukazi ayinza okugamba abaana banka bankoze kibi ki. N'ono omwana akyali muto. Mwana akyali muto. Ndowooza ali yeetaaga kyansi endala. Katonda gye yali tamuwadde na Ekke. Naye yonna gye yamuwa. Kyamuggyamu abaana n'amuwa n'erinnya erya Nalongo. Ne Ekke n'afuuka Saalongo. Sirabawo nsobi. Sirabawo nsobi nganda. I think it's okay. It's okay. Bad energy eri ku social media awo nyingi naye. It's okay. Nyongera okujukiza nti ebifaananyi byonna ebyomulembe bibeera ku Dreamline Pictures 256. Beekwate osobola okufuna ebifaananyi ebyomulembe ne vidiyo ez'omulembe. Era kubira omukulu Frank. Gwe mpa endowoozayo ku kiki ky'olowooza ku mukolo guno ogwa Rabadaba. Lydia Jasmine abaddeyo nyabayimbi babaddeyo. Ndowooza ne Pate era ebadde kiriya. Bisima byereere bye tubaagaliza mikisa myereere. Let it not end like for Dada Andre in tears. Nedda. Nalongo bajja gamba olimu akantu kati awo. Kisinga kuba Nalongo kuba gulunedi ya kati. Ene, paka Rabadaba yewa agambye kale nze ndi serious. Wendi. Which I think is okay. The wali buzibu. It is the final channel being the no. Ndowoozayo. Yokaje mba neetaaga ku the final channel. Mbatumiddeko mwenna bakyali bange bannaaye mbatumiddeko. Mweyongere ani yangambye omutumirako. Yasini Mase kutumiddeko. Alex Kaita kutumiddeko. Shamira 65432 kutumiddeko. Barbara Uganda kutumiddeko. Farida Kabira kutumiddeko. Rukundo Pamela nawe kutumiddeko nyo. Sylvia Chigundu kutumiddeko. Empress Jane kutumiddeko. Sani ya Nasozi kutumiddeko. Ndowooza. Happy birthday Penny. Penny nawe happy birthday olunaku olwaleero. Penny eChina kutumiddeko nnyo. It is the final channel B in the know. I'm out. Sakala, hey, you can't do sakala. Oh no, man.
na bikankanya puti binyenye bien suto kusinga nenyuti bizina mazina tebole musono buliwe nkobengo masibirenda kusimbola yazina bendo vakati biri kukamo varikambo byange byampola mbikatakata bwenkuwa nakulira kundongoli katinji kuba bozina bekule ngoma bekusota sota bozina laba bakakankanya laba bakakankanya laba bakakankanya adambola zina toba munange nyo ganova ndoga laba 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 usagala e kampala dusagala dusagala usagala e yuganda dusagala olobana sekula masetu asatula gasamasa sekula masetu asatula olobana sekula masetu asatula sokwanda sekula masetu asatula usagala Hasetula, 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 Kona danse chidongo na kubide Hit ku hit ni katin mumbi alali Kimo maliri wela na chimia wali Mutala ku mutala Mutala ku mutala Mutala ku mutala Kakankanye, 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 kakankanye Awa kakankanya Atambula zina Oyo mungu ya mua Nandi alina figa Lama kakankanya Atambula zina Mungu ya mua Nangali na figa Toba munange nyo Ganova doga lava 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 Usagala E kampala dusagala Dusagala Usagala E yuganda dusagala Olo wana sekula masetu Asatula Gazama sina sekula masetu Asatula Usagala sekula masetu Asetula, Usagala, Asetula, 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 Asetula. Zina tebole musono Buliwe nkobengo masibirenda kusimbola Yazina bendo vakatibiri kukamo Varikambo byange byampola Mbikata kata wenkuwa nakulira kundongoli Katinji kuba bozina Bekule ngoma, bekusota sota bozina Laba wakakankanya Laba wakakankanya